Kumbe mububye wani. Chile zali wakamufu na agira. Hmm? Bubado ya gala tutamikibu yetu. Just to be sure, eh? Sure, msingato wa sure. Nja kufa. Chifjinja hundu mafe. Kwa gala urugambo. Masuza ya mutia mwena wala BBS telefaina machagulu na kuulu. Walero program vyo chaku weekend. Ze Florence Nampija. Mbeda honi saimu kawala atanga. Tukulete la mauli lego na Agabademu weekend. Kubuzako. Ninyongiro jukwe bazajo na jotu sako engalo. It's a Saturday. Abasinga bagenda late ku mirimu jawe abamulwe betekera na dala November December miezi ja mikolo abasinga bwe bakolere mikolo ejenjawulo akali tubagaliza birungi byerere abagenda okukuba ebirayiro lunaku olwalero omukama abateremu obwangu abafunyemu okusomonzebwa wano na wali era namwe tuli wamu namwe naffe bwe tuli naffe bwe tuli naye kale tuongera kugumya n'okwongera okutegeeza nti saba mudini yoyo najo sinza. Saibu ngeda kunyo mizako. Ngedeko chacho kusaba. Buzibu chichiwa isemu biche echiru. Muna nge tewali. Nenze nungandi musabi. Ni mami. Lawo otu kilo kwe tukia kuna katona. Waka inzo batari wakangene. Musa nge kukanisa. Chibachi nene. Mwana. Chisinga. Andi ya nechi zibu. Chisi nzira katibano wa vizimu kama katona. Sibu diya saba saimu tiaba nechi zibu. Soko ulirize. Vizimu kama kuma. Una kurubele lulunji. Ubisabila wansi wa chitanda. Na uo guzivu guoke ya kumachia. Hane pewe na kuzo siye njini nga wina genda mwega tene na avoru ganda. Zeno mune la kuwacho negende liza. Nini mchala msali. Echo siti ina ako buzivu. Echo siti ina ako buzivu. Kakati, kakua guwache wesigika. Genda kuzivu ako buzivu. Florence, nandi musilise. Joli, kuze biyaga na. Nemu nange nina sita gwensinka nye. Nabako biyambuza. Kumacha kumalidi. Ini abuza ye sister mukama itidemo ye ningamba naye kabyo nate nembe mudamu butofo bwabyo obo nena kati nchebo za lwachi kibadde bwechi obo labise olumu labika simancha kubuziza kadange ndi matoboto bawo kale mugamba mutia osabide walero lubaga lubaga sabiranga lubaga wewe bale kusaba kubane musabeko amwebaze mwebaze nabyonna walumu alolo bango ine chikunyiga ku mutima washitwala no chiropera katonda abechi yamba ka bantu mwetu ga abantu mukole ebizibu nenga singo bado inagoyo gedde ko neno kakanya ku mutima sanati wanbade tochi abamu tebali na muntu fo yali immediate gwasola kwesiga kuteresa chintu se chintu che naye chiterese mukama mudini yoyo najo sinza nkwakaza bolabo muntu nga asabanga akaba gotroza anti abayekoza abaina chajja ku meme nafume kanisanga musanyu ali novu na jo Sunday wedde nagende wa Padre Pio manyiyo kulira chuli kubaita ku olaba ku chigenda mu Accrate cho kwacha wali Padre Pio ngo saba nyenna kuzinga chichi somo saba rako sikunyumiza bunyumiza neze nsaba kali nagende wa Padre Pio kati ne nyingira waliwo wewe yingira watukuvu wo sabira wa father se wa father si mukerezia naye wabede sacramento wetukuvu nensanga wo mchala bambi nga yeba se what gasibiriza yebase mbona jikoze bwati ngola biladala ine chintu che chalo pera mukama achiwulirize ate kukakaza abajja cho e kalona Adam Adam kai tubaniriza ni mugamba mtu ndije msizo kupanga timu tulaba abali online abali ewamwe ngokere kula olaba BBS yo yanzo kupanga ati otwega seko kale mauli akabadde mu weekend chizo becho buliaza mayi tutandikira ku bwana tutandikira mauli gabom gabom e yaliwo ku lwoko bili ku lwako bili omanye mabigaka omanye Uganda oba nako msajja atufuze nnyo oba lockdown omanyi kubulayo ne bikubuza abuza katu otuka time ngono mbulamu no tukanga ne kitiri serious no kisagira ayinzo kwega na khatezo zibantu ondo okola jita ngama to msajja atufuze nnyo na avayo na agama ntu mpayirize zo zibantu ondo mumu wakalu e sina kyogera kengeri ya atufuze mwenyu ebyo bya zimbe siyo bafuze kuba mumu wakalu e siganye ne yasigara kozeje atufuze sitatufuze nnyo atukulembedde yayo byonna kakati tikutata yintu bintu bisagiramu bomu zaatani ka bomu ye koma mboga abantu batani kanti dedda si bomu chigodo che kya bwatu chiche bana abali bigambo babi tambuza ndoga ati bomu ye bwatu kabwe chugasa chulira akala to chibwa chuka bwe chityo tobera ko basikira matu ah Nibwa kapa holimba karo mwana boga ludemo
kuchile mila konyecho. Kakati, kacho na tuchile kane chukula chine chigeno. Bomu ene ya basi MPJ era na yu. Elaba ni bagamba, neda, esi bomu. Chichi. Aba ni balita basa awo. Eze basi, bomu ye Irani, ni batuwa na basi. Bomu bwe kube ye Irani, na ye Uganda bwe kube. Ni balete ya finga, nimi pila jimu omuka. Iyi nga ne umusabazo yabaddatu de walonde. Acho lenga ya, ne yali ya alinanye wa oyawo bulizi. Bomwe mwali zambadde. Naye ngatufuna mbi okusaga ekya mazima. Zino bomu zali za amanyi. Nyo. Naye tutami muzona zona zona waliwo yali wali ku Cocky Towers one yali eno ku CPS. That is Cocky Towers. Yes. Walone yali ku Parliamentary Avenue. Kakati kestad wala tujikozese ku Parliamentary Avenue. A police yavuddeyo nefumya akatambi ngira ganti ababoda abo babiri be bali emabega w'okubwatula kwawo. Soko pe soko teka akatambi yako niko nga fwe tuogera. Botunya akatambi kano. Kituufu abakulu bakulaganga ababoda ababiri abo balengera abo. Jikeza akatambi yako jikatandikira. Botuni akatambi yako jikavola bawe kavao. Stop you now. Ababoda. Naye ndaba ziri bi. Ziri mu busaba. Zeza boda zoka. Kati ekulembedde esembi emabega. Nesembi mega be ababoda abagami wa ababiri. Naye inze ekibuzo kyange kirawo ekijira. Ebabu musibi manyi nyo, na just bino umanyi kati tuwe chiba chiba dewo. Yes, polisi ya tuwa decide yayo, but the good thing na katambi ya kozechi, ya katuwa de. Na fuso kakula kwa postmortem, mungawe tukula chiba tulaba. Katulaba good ya nobe jabo munga tena ya vika. Ta, banga akata. Komao. Olaba laite ni ingieno. Ate ili maso. Maso gaba boda. Gaba boda, gaba gami kwanga yes. Ate gabum. Ta. Nebu watu kida. Ejita. Okawa bikajjawo ne yabika cheza lightning ejja yesoka bomwe megane ekola ki ne bwatuka kati waliwo nayere yabikide kuba boda bibaba boda kati question lightning ateva wasoko zeye mabiga lightning evawa obo ntegera ngati bomwe aba boda babo baje kati maybe awa manyinyi ya bomwe lightning nejja Then ni mabigani wakula chi ne wabwatuka. Ne wabwatuka. However, kibwatuka echo we chija wabodo na soka maso. Olaba we bomu we mukasuka ne mukuba ku moto keno. Ye nze che chino ze santi moto keno chura ya kwato muchi. Omuliro. Kati soko zeke mabega wali soko zeje katandikira. Waliwe moto kereja be moto kenjerwe jja. Kati genda je tuva. Jituku wali. Emoto keye njeru, bomu wa mbalanga binabi chile deyeno. Onde gira? Na yate, webanga picheri. Jetu gamba nchile kaye kasuka eno moto kukuja. Emoto keye mte yandi sigadewo. Tesobula, kubedi wakati waba antuwa no. Ono, ne moto ka. Chile zana yeya ino duge ndera Oba kisegera bulungi. Bane batu oba ntege emotoka eri ye yeri emabega wa boda era byonna binanga biwedde yeri wali mu kkubo. Anyway, tuka ku site tuko okubuuza ku bantu abaaliwo omanyi Katonda alina engeri gy'akolamu ebintu bye. Nobeera ngo olina ebintu oba for example bulijjo onywa chai. Kantu kano kali hawo. Onti naye nga kisegedde. Owe boda ono. Ya agabi wakubanga, ya alina bomu. Elanze mkulaba kwa... Ya mkasuka kumoto ka. Kumoto ka. Ono na survive ina owe kwato. Moto na kwenjeru. Na ato owe moto kemulie mabiga. O enjeru weyo. Chokanga ate okusinzira kubali yao. Bomu ya kuba nejizimbe chao nechonona. Ni wale moto kejirie mabiga. Kati echo scientifically mwateziba bomu. Baino tubu. Baso lukubayi mbatanga. Simanyi. Bari mfejasi kukukuba ukubichi. Torch. Na waliwa na abate kulula zibomu, bachile za baba zitegea. Ibasobora. Kana uba sautunya nyolamu. Okusinzira kubaliwo. So, ngonao na katunanga anakota. Salo mchala bulijia nyuka sawo njane chitundu. Ezadi. Ezo kumacha. Na ye, yalete ebyo kuliyabi na miguwa kusawa bini na nyuka kusawa njane chitundu bomu nejia. Na mitu vya mkama vizi. Biebe, bababe, abakoli lao. Wawolaba wali buka parking yao. Na bantu wa renja ulo. Kasi soko tuwe kubantu, abali no kufa. Like, vyotuka manti abali no kufa, bila wako ya kustreeti zao. Bomu ya yabikira.
ni katuna na abataasa. You see them? You see them? Yali amanyi kubanga omunomusinde kwa bomu ya soka yakubira waguru na yali ntontono ndoloza anti ndoza mpira gwa basi bagachi nekati wo itadachi kemu eroneryo kebwatuka fwena wetwali ibizime bitatu kuyika kugamba ngatula ban mfufu yoka yali wanwali mfufu na muka echagwa tukachali yao mugudu wali wechava nechiri okachi situlanga galinga masanyalaze negali okagasa sana wanofe nabuli omune kitandiko mukasuka mani gali manji kubanga buli omu oyali etaka yagugumuka gugumusiti ngabuli omu wali akaga nge kizimba izo kulonzo bakizimba kyekugudo bamusisi yayise kuganga tutegera kiki kigenda maso kakati nzo kuona kwange wajja customer wano ayagala mtereko sente kusimuye kati amba mtaro kuno mtereko mtaro mukaga ngenda kunonya change eri Agent Bank. Mbamvayo nga waliwo omwami ava munda wali engineer eyafudde ng'anyimirira. Mubuuza engineer wasuzoja nti gyendi. Gyebali nti kale obadde onjagalamu. Kuba bulijjo mbadde muteerako sente n'agamba nedda saagala. Nali n'akamukuba bwe nti omugungu ekintu we kyabalukira. Era kati ye engineer yafudde bamuziise jjo. Mponya twali tuli awo ku lead kazi awo. Gama mudachi kange munensi nengamba kange nemba kange bere kwa account yange wefanana kati we mantu kali mukona ekino kibaluka nange twaliyo na basirikale banja ku lead kaza za IGG kati ekino we kibaluka na duka nzira waguru ndasimanya chichi kwa nsi uliyo akobo munge kubanga wendi wendi na duka nzira waguru ndasina kutuka mbango kati bilali ngendo kwa mbanka byonani bifa Ntukomawo nga wona wajude ndaluwamu ntero kuba usawa nya kunya kirundo naye kuolwo mukama yankolere kya magero kyesirabanga kasokanga covid yatandika kuba navaawo kusawa bidi nali mmaliriza nentambula nengenda bino byonna bigenda okubaawo nze mazo okuvaawo nkolera wano wenyini ntulaawo wenyini awo wenkolera ntunda byakulya Niyo tuwa kumanyi niti wanabagala bawa anubo naba ya time bafude. Na ye by God is luck and God is mercy. Bona bawa wana bona tubalina. Enziki za ya kwata. Omuka negutu. Awantu ne wachu umu omuka emoro kane zitandi kwa kwa tomri. Budi omu ya liya dusa buramu kukawo. Era twali mu kifo kino nga tuboya kuba twatu kesera nga tusituse tukola ki tutagala ne batugamba andi babbomu endala tebatera kutoga bbomu emu andi babbomu endala tene tuteuka tuddamu tubune emiwabo naye nga odduka tomanyi gyolaga naye nga kyalya wawaunga wa parking emoto kezi werekera igiki side yawe we wave kintu kale niba nekasasideko David yayimba oluta David tayo yayimba oluyimba eno Uganda sije tumanyi ne oyo CFA CFA oyo CFA CFA mani yes I understand you say mtu solo ku exporting akao kya zendana ne bikoze bitya ne ba bitali bya fe actually fe bya fe byalinga musajja ku musajja wobali wa amanyi jangu tubingane jangu busedi mu kiyagamba jajja tesinka ne kukasawe ki ensambya musajja ku musajja that is us wonkubanga nkola ki nga panika kae bino Amoti ombalanguze omwe president abena kuogera na kulwali natangazeza ku bomu era yavuddeyo na isoka na tubulya Museveni China okwogerako okusinzira kwa Amoti yakakasa president ina kukatiriza bukatiriza eche kukugulawo kubanga omuntu omuyeka taswa kulemwa bubomu
obuntu butono nnyo ku ye okusinziira kwa moti era n'agamba ne bbomu eno okubwatuka ekisooka COVID abasajja abakazi babaddukako ne bafuna abakyala abalala ate n'abakyala bano bandi twanimaliriza nga batudduseeko kubanga ffenna tukyali mu kutya kuva olwo tetuseetukanga songa ogitegedde ngitegedde moti ngitegedde bulungi owa moti